nyo nyo okulabanga ngabanna nginzira mu nzira mu kubako kyinjogere byabantu sajja bali bamazeo naye tuko kwe ntuso kwebaza kwange eri abantu bano wammanga Mr. Eli, Honorable Ambassador of Denmark, Ministry of Foreign Affairs, Panang, and Sanyu Senyo, a interview number Dembi Dava, Nayanga, by what they be confusing. Nera Mugazza Kobirwa, and you so club and Gavera O, HTDA. Era finally, Mungu Nakiriza. Baganda bange abasiraamu baganda bange bannayuganda abatali basiraamu bana mwenna mbeebaza mubeere mwebale nnyo sina na bya kubagamba naye tuli bulungi siwali mbeera yonna buli kimu kiri fine ndi munyonyi tudde ngenda Uganda nzira waka kusanga family. Zira waka kusanga family, Mr. Eli, the ambassador of Denmark, Mr. Sentongo, Honorable Okello Riema, the speaker of the parliament of Uganda, Honorable Rebecca Kadaga, na mama obubaka nabula era webale nnyo webalire ddala. Banange mwenna buli munkiti kyayina kya contribute nze. Kumbere eno gyembaddemu kubanga ebintu byadde bi confusing era singa wadde mbadde nero oyo omulungi nga ate nange mbadde nasoma amateeka nga ngezaako okwedifendinga naye era byandibadde biremesebwa singa mbadde siinaako bantu ba following okuva emabega naye nga bannayinsiima nnyo naye ate nkonde muninga nnyo abo abantu abakozesa offices zaabwe mu bukyamu ne bakola ebintu okulumya bannayuganda ne muleta confusion mu ministry eza Uganda ne batandika okubanga nga bambi nabo batandika okutambula okuddeno nga tebamanyi kintu kyekiva bannange mutereeza emirimu gyammwe muleke kuvumaganya ggwanga lyaffe kubanga abakozi bagezaako okukola ebintu ebituufu so bannange nzija Uganda era nze nkimanyi Uganda ngentukira mu ntalo sijja kusirika nga bwe mulowooza nti mubadde mwansirisa sisobola kusirika nina okujjayo eddoboozi okutuuka bwe abakulu ababasinga bwe banaabategeera ne bamanya kiki kye mukola ne bamanya ne biki bye mukozesa offices zammwe mu bukyamu era nneebaza bannange ababadde banwanirako okugeza okugamba okulagira ddala nga okusingira ddala nga Ministry of Foreign Affairs bannaye mufubye nnyo mulwanyi nnyo okuva lumawuli omulanga gwange mbadde mufollowing ensonga zino nga mbalaba naalongo nkulabye naawe kooli bannange mwenna mwebale buli omu mu kiti kye mwenna mbalengera ab'emikwano mbaagala nnyo kino kyenvuddemu kyemponye kati step eddako ya claiming remedies over damages atera nga bagenda kuzimpa naye kyandibadde kikulu nnyo naye ekisinga okunnuma okuba nti omuntu asobola okuwaako obujulizi yeyandibadde akudefendinga omuntu nakuwaako obujulizi nga tamanyi na kiki awaako obujulizi naye nga byawaako byonna obujulizi bya busiru kale kinnumye nnyera kimpadde ekyokuyiga kingi kati era nina okujjaawo nemba nga nkola ki nga bwe mmanyi nze sisirika kubanga sijja kuddaawo nsirike kumbeera eriwo tulina okulwanira ewamu okulaba nti tusobola ovinga pulobulemu eno eno pulobulemu teva ku mukulembeze wa ggwanga nedda eva ku abo bebawa offices ne muzikozesa mu bukyamu.